mpasi binyuma Weya kalo kusoma ngogenda Ataya gala tagenda Aba mubabele yomundongo Aba lala babela mubitabo Campus life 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 Naye Campus life Campus life, Enyuma. Campus life, Euma. Campus life, Enyuma. Campus life, Euma. Campus life, Enyuma. Hey, Jacob. Yes, dear. Yes, sure. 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 Yes, Mpulijeka wewo. Zatilo rusi, mwabasilo rusi, kukumpuja mwono. Tuka wakwela maso ndo wazangorawa. Bitu. Bitu koo, ya bili viti ya kakampaini ziziti ya ulida. Anani. Eh? Natambi kanga hata ina maina ena yange mulita soge ulida. Manyiga wa ntukati. Chiti chiti ya kati chiti. So far, vitambula viti ya. So far, it's tama ukudu because abana ndaba nange vampa mai. Wano kwembanga. Mpita kuhoste vizaba, nukenda kuhu. Haa, nzeliwa Jacob. Ani Jacob ya libuati, nibuati, nguraba. Obunafu waba, nibieba kura wano. Yeba nafuize nyo. Katia na aliyatia. Aliyatia. Kwaza akabinja kia kama iturudi. Anyway, nechibada chisinzo kundete, uyugende kutatia na. Uri wolf, kuna akawara. Kawaita Tracy. Tracy. Akabla uni yako. Wala kwa kiri wako. Tracy, Tracy mumanyi, mamu ya mundi tila wano. Kati mwendo mula vye na mviri ya zikola akolamu. Ziba mundi tila zibu tutuwa buliku mtuwa kuti. Kishitakeza ni mama huu mumanyi. Mama huu ya jemu ofisi ya angawi. Dini, kati mbade mkusaba. Sinze, kare, siri mchite chisoguro kugambe chokuro bachi. Ni mbade mkusaba. Kupanga kati buli mwana jewa, mbubo mzadi ya mku kwa soyo mwana. Uwamaine mama we, funakade, yogira kone mama we. Otherwise, uyumane vya tandisi, yandi ye mwakumara koko siye. Chichibichi vya akon. Katitoso wakubo mundu, takufumanga, simufumanga, kwa sikura chini. Nene aze ni muwe chipa, guundi, posta yange. Ni mgama ntiko, kwa soro kuchitimba, kuhusteliza. Kwa ta posta yenu, jinkorechi, uwa mundu uza mbanyi kwe sina kwa uzi. Na yumu wara ya yuza posta mumaso. Na jinkuba na yungereza kwe vigambo na mwe. Ni uyo mtu kota songa angamu ya denoruga. Chichu, ngowe mwana mwujo kiranga ine mpisa. Katecho chichindu che ya koze. Bera bobo fune bobo soro. Gomu ito mubuzi. Na ademo koze cho yuza posta zana. Walu nerekichele ya munga ambako. Baba ibaina insonga zibali na mwira na mvuma aine chikosi atambura ne chikosi bebandu osoro kumura bantu mu butono bwe awawe mesana na ye chirobo uya ndo mwana yakabye mu hostel nenga benyine bebobera babikose ye chujja ko bonse ko chingoze burungi bobo ganye ndi ne mama we yamukwasa mumanyi ne simu ndisi phone call mukubira buko bizindu najja wane okay Kwanza nzengaze saga de mudi za bigambo saga de ate kulwana na ebichi kinene na gambi otegeza kwa bakuru no kuze bundi gwenno kuba gudu president yize kufunda gwe andi kati munange abasinga amateeka bagatwa ya munga nice wish to get you no kan kusabire nginda muno nja twogeremo kale neyanza dini tiwera likirira oyo mumanyi kale neyanza bang kale wo mulaba osoro mumpira na najja Nenda, tumayomu na ramu ite kubanga. Watiti dedakari. Nenda mutu biatofa ayo. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Opa mfili ya liyana. Mfana kwa katu wangu mula uguwana. Tupangu opa mumele yangu. Omanyecha akule mesoge jakulia.
Bulikadobera mukuriya bukade mukuriya mukuriya no kusoma. Kuriyo mwa kuzina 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 nesigera byoyogera. Kuri musajja mukubwo murundi gwo gusoka ero gusemba kudamu okundekanira. He? Kundekanira gwo yitanira kundekanira bote. Bana abasajja bakuru bali eri bali mu office gwo ali wano gwo yakawunga. Na undekanira kwa. Abana ku mwekina. Dinsula mugule mukono. Gota niko kumanyiranje. Of course kuba to wadde magiso musajja omukuru ngabwo inoku okule ebintu ebijja myaka gi. Tusa kujja nonja samira bote. Ngo gwani anja samira. Gwe. Eh? Gwe kawalago. Kambuze. Omuzabuza soko mbuli. Oli kawala oli kakazi. Chonna che kiri chendi tabikwa. Kakazi. Kale mirwano kakagwe mirundi ngamu nana. Kale oza kulia buli. Sidamu ne kusanga mafumbiro lyange. Nja kujja gwani anga ana. Gwe na. Amaso. Tuli bade ko kene kutwagala wano. Tigwa ino tugamba. Gwe. Aga maso ne kutuma ngo mo flask. Eh? No kale tati. Kale tati. Ya kukuba. Oli sukali ngo lwechikera. Waiga no kuvuma. Eh. Ya kukuba kukuba. Buzibu chibu olina kusomero. Lwaki abantu bavuma. Sina bunavumye sikulimba. Okakasa byoyogera. Nti talent yanimbye muguwa ddalu. Ama mpozi nga namugambye ko bugambye naloza nti no muvume. Empisa zo bazikundopede mirundi egizi kutasoka mugumu. Oyita ki ku campus ko ojukira mama we yaje yakuleta wano natwe gairira kati ofuse kuno ofuse ekitalo oyagala omukyalo yunga yuno namulaba mukomyo wate muze mu bobino bya doli doli byolimu lwaki abazadde bamutemba okiti omanyi omukyalo ja nonya sente okuwayi wano osome Mkulabula kuno gwe mulundi ogusembayo. Buli mwana wonenena kulaba ku campus musomesa abakirininga abo abeera abafumbeeri bonna bonna olina obawa ekitiibwa. Buli omu ali wano okukola omulimu gwe. Okitegedde bulungi. Saagala kuddamu ate kuwulira nga bakundeetedde era biri ku ggwe. Awo sijja kubona kyakusalawo. Mkutadi. Anda bakusobe. Aba zedi bade wanunga baka. Zedi na yega yidi. Umana se Mr. Zibezo. Na avuke chite. Echita gaza. Campus life. Kuswaza? Echo chenyini. Amangu gano kadu nukutani so kuswaza Mr. Ubero nondo la londo la chichibuzi buchi. Nze nawe vya kuma. Nze nawe vya kwa just no. Tula ke uwa we umuze. Eno so kompliti zeko. Miss Perfect. Mwasa nizo kuda mwa kusisikana. Weda nalimanyu wa ambula ko. Wagenda chikulu nawe. Ine ngereji wabula mje starte gira. Biona nobileka nalim plani nze mbaga. Nganjaga la ne hanemunu ya fotojituwalu wa jamani. Na ulaba au mubisera biwagenderamu nalinjagala nakugulira nyumba eyo munyonyo at least obere eyo nga walido lemekuddayo nagala kumkola ki nalinjagala kufunira nyumba nga ne swimming pool eri waka naye Frank awakers hatye ntya mkwa mubyonne byonne byaliwo era sikiro kyajjanga obuyira mu campus ngo jjo changambe such no sense kale okujjo okulaba kwa musango Toswala na kuswala. Mazima dara toswala. Muna yiku mtu woto ina kuswala. Uroza katisenga na buenandi swa dati na andize wana. Sebo no ngamba. Ne Frank, hainzo kubo yomukazi. Engiti jia kwa mwemi gonga sina chi. Na nyiga. Biba wenza nukubo ya olia uguidua kubo mandwa ze wapu. Mandwa chi. Kare Frank, oyo mukozi. Yes, mukozi. Oya gala male kumuwa uniform kakasenti no mukozi. Ne Frank, olia wogambo yomukozi kati wabo yomukozi. Ngabyo no wetu ndo okola ki njagala tugende nze nawe
twist tulene kati kati in fact tugendeze nawe tutukeyo ochi confirming nga nange wendi maso gangu ngambe kitufu no mukozi naye nga awulira wo bitadde mu feeling sasa ge mazima obyogere bulungi nga naye wali omukozi of course omukozi wo ino mulagiro ino muwa bulichimu ne lwacho tulagala kukiza nti mukozi wo mukozi ne yache ku government mukozi kati twala byange za gambe nti uli mukozi Frank anjagala tugende fenna omugamba akolize ngoyo omugamba yalo buli omugambe buli kimunga wendi kakasente we mukozi ebyo nanja kusenywa kasita onanda gecho kubo yenze okubanga onyima nokunyimangana mukazi wo wataba mukazi wo either ngo mwina ko lugana ngaba kusuza busuza ebyo byonyimba bino wesuza biki byo na nga si bitufu omukazi engeri bye ntu bye yakola sasa okubanga mukozi mukozi ngo onda zeddala nga tugenza aba babiri nungamba nti kitufu ono mukozi nga naye wali n'obyogera n'omulagira n'akola buli kimu weda Natasha kati kankugambe kitufu ngamba amazima osanga nakusanywa n'okusinywa ng'oyogedde amazima njagala amazima gokka Frank sagala kunfulinga nsuubiza nti wekugamba amazima ogenda kunsonyiwa ngenda kusonywa nze njagala kumanya amazima kintu eki eiga mukozi oba ki koona wano kulukuma bwotya ngenda kugamba amazima nengo maze koona wano njagala omanyi nange mbere ka atlist newe ngomidde nti ngenda kugamba omuntu amazima nitagenda kwefuula ne Franka kyokola ebintu byekyana ekito si byakyana kito n'ebino byonna mbikola lwakuba nti nkwagala era senga nali sikwagala sandi ku studio kujja no ku campus ne nkutwala ewaka omuntu akwagala manya ewake uwo ba ewa ewoli omukazi kankubuze basajja bameka bayinza okukkiriza okutwala ewaabwe era bonnojja basanga bakutwala eyo mu bufu obusanyukirwamu ngata kutute waka naye olabanze nakeera ku makya ne nkutwala ewaka kitegeeza nali bonna abantu alamba gambi Nisho chenjini wachuli. Kali, gira vonti nkugamba mazima. Yogera. Kabia dalulaba. Omukazi oyu. Ye, yeah, yogera mazima. Gali kufulo we dembe. Ozenge minundi mingi omulaba. Bia dalula mukozi. Ye, yeah, ansa jiba dogeno kungamu. Yes, kubanga mukozi. Wabla Frank, tomari ya nakela. Gaye uvo. Miss Perfect. Perfect things. Campus life, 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 Singa tofu kyo banjala yekuluma. Tugenda soko funa chokulya. Hi girls. Hi. Hi chilabu. How are you? Fine. How are you? Have a seat please. Thank you. Yes chilabu. Hi. Njogedde ko ne Jean. Always exchange program agenda mass. Asa imbere yakuna tsipot nenge namwebuze ko nangamba like bagambe mu applying apply atengo by the way it's a very great opportunity whereby you have to go and represent the university and there are benefits just in case you there are many benefits just in case you win So you guys should not be reluctant. I think babera bagala ko muntu omusibe kire. Yeah. Nera still you have to try your luck. You never know. It might be me, it might be you or her. Ne, gwe. Okusinzira ku bintu ebyo nga bwembi manyi. Watya? Nga tugasa obwongo ne tusindika muntu omu. That thing is kind of tricky. I think the muntu yende applying. Ye na isemu na item na representing a university. Bani sofa ba ababobo oina ko bola bi applying. Sili so sure kuba kati de dina ngambi ngambi mu applying. Ni abana bayizo kwanga ba applying ze banje. So you never know. Zemba de na chirowoza. Cuz ekyamazima nze nga nze siri redi ate kati engeri nti munange tuliba fresha tuyinamu oko katiniko okale ku nsojo oba oli awo tolimba wamulaba tulina ebintu bye tulina okukwasaganya
Mwafe, mabega wafe, watalik university. Katinza nyina mami omulwadde gwe sinza kulekawo kumala bbanga. Ate nuna aine chintu chechimu. Katinza mbade nsaba. Gwe o apply inge. One wetagisa tuyamba gani. Tugateme tuwejafe. Gwe ogende. Kwa tubashuwa nga tuwe gasa wa kwa sato inza kutagene. Ate abanabana wala sina wana gwenesiga. Maybe next year or any other year. Kwa zitu shari wana. Kwa zitu shari wana. How do you see by the way? No, I don't know because dina wada ngambi mba ngambi yu apu. Mkati tukole chafe. Tukole chafe. Kwa la sisi chisigara chiyamba. Chiyamba campus. Campus self. Chitagene. Okay. Are you okay with it? Mm-hmm. But it could have been better if like we all applied. Ante kati fetu jaku applying atu itemu ate mbele liwo etulemesa okugenda. Okitegeera. Tuina ebirala bye tuetise ku migongo gyaffe oba oyawo gwe byotayina. Nga ne bwona ogende ebirowoozo bigenda kusigala endo oleme concentrate nga ku kikututte. Nga tuli settled obwongo oli eri. Birowoozo biri eno. Kitegeera. Bw'oba osobola okikola nga gw'oli fayini nakyo, ffe we tuli to support you. Kirabo, kategeera. I'm sure you can do this. Anyways. Kati we tuli if you guys insist, then I have nothing to do about it. Thank you. Kati bw'obeera olina kyonna kye weetaaga, ffe ng'otugamba kyonna. Wetuli kusupport yu mpaka wana ogena na chungwa. Kuwa nkaka sabotu kayo. Kuwa tunulida abana abali wanene. Mbela za unzo kwesa nanga. Kusendisa yu mtu mchamu. Ateka tukwetuwa tukwesa. Atenga gutuli shua nto sobolo kolo voli yawe chirunji. Noleka yu chifana nche sumere chirunji. Yeah, but anyway. Zembade ndoza you guys could have, well, like, you could have applied. Na yu mamule medeko then. I have nothing to do about it. So maybe mujagenda din mugambe. Tugenda kumunyonyola. Naye tokireza mubobi. Pena ina alinga gutukase. No, temunkase but nze ntimira nyo like win-win eh. We all apply, they choose someone abai same other than to buy like you guys putting all your efforts on one person. Era still that nze nyine ekirowoozo. Aba abantu baffe abalala abatadde abaplines bonna oteekayo tekuli ku bag endayitayo I'm sure gwe agenda okuyitamu. Okay. But you guys should befriend these people who are going to come around. Ekyo tetulinako buzibu tujja kubo. Because dina ngambye bagenda leta mbo 65 people. Bwe bagenda bera basula wali. Kale, it's okay. It's okay, tetulina buzibu n'ekyo. It's okay. I'm going to apply in case of anything, I'll reach out to you guys. Okay, all right. Dear. All right, have a great evening. Okay, thank you. You're welcome. Campus life. Campus life. Katigwese. Kambuze, chii wada zunza cholu gambo. Wada ugenda ngo ya samirida. Ugenda ugamba dini. Ngasimanya mbusuma yawe na kubumi olopa. Wada olopachi. Wada ugamba nkole chii. Se uidabulunjo, wala ambadwe mvawa. Wala manjiwa te wala uidabulunjo, wala uidabulunjo guwa manjite vien kuata ku. Kambuze wada ugambashi. Letresi. Ela wada ugamba kola atia. Sina songa jenga matina denga madi na ye chugamba twesi waro ya gara wali ntandike nwane nawe ndikorenja nze setwaja siringa chikosi chamwe setwaja mateka mungaro gwa manyoga gatwajira mu bigero ba mungaro gwa manyo na chichita chinkwata ku ere songa nkuru na bade kuzuziza ko lugambo ompulira bulungi ate kuzwa sina chigambo kina chusamu obadde waba yikambuzo limwana muto gwagenda ngo wabiriza ebye bye kisiru Katika mbuze kuchikoru wache wakora waro ya gara nchigumire chintile mwuri. Chiche nakona muntu. Chengkana nakuta muntu. Echachi. Echengkana nakuto muntu kuchogira. Kulibuwa uri. Omusango kwa atemputa di mada ugumanyiche kutegeza. Ata mnyumiza kuta. Omuntu obato omusa. Era cheti. Obutamanya mateka katichikujisa kwa musango. Katisebo mkulabula. Mkulabula. Todamo kunzungira kati. Todamo kunsinikira kama manyo. Ngogendo yogere yebye chisiri yota tegeira.
Kala bobuso obutawera nonsense. Campus life. Enyuma. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Oli umana ngiziza ako munnyonyole ensonga ine. Akutte bwita jitegedde bulungi. Kicho bado mugamba. Anti era binene byokwesimba obye mbadde mugamba. Ne atenda byenga anyize kati simanyi. Mbulire umugambi ezi. Ngeri gy'obimanyi kati nze mbadde muteeseza nga mugamba nti obwagiri pulezidenti abuveeko abulekere Alvin. Nsonga kijawo. Anti kati olaba kyoyagala abuveeko. Anti yandibadde abulekera Alvin kuba Alvin asobola ate oyo omwana talina ssente. Buli kimu kyonna ndaba nga tagenda kisobola ngezizaako mutangaaza. Olaba agenda kuwangula wano tumusabe ssente za ttiini nga taziina. Oli avea mukabe rero ngenda sula njala ngera tasa kufuna sende kona ye mwenyini ye yiya bweyiya ebife byo biraba linesomero eno university eri democratic era twayita buli mwana yenna awuliranga ayagala era nga alina obusobozi tayina anti Jacob tayina busobozi tasobola obusobozi mugobota bota bulaba Baba students abo ngati bamulonze. Fika saba na mulonze baluga manti yono. Fika batwa gwe tukereza. Fika saya yita wali mukusunsula. Kuba fo busobozi nga university bo yali yagala buli kimu ya kituokereza. Kati ebisigadde bya mwe aba campaigninga namwe abagenda okulonda okulabaga either mu muyisawo bati mu muyisawo. Kati ayinza okuba buli kimu ya kituokereza naye nga bayambako muyambe tobamba denzize uwogo yogereko kuko naye asobola okukira no sisobola kwogerako naye nakulira then Alvin naayitawo yekka that time passed long ago obubudde twabulina oba okugenda abayizi abo paka kutuuka kwesimbawo oba kitegeera kati nange ng'ofiisi yange omuyizi tusobola kumuyisaawo natandika posters ngenza omutambudde ku campus kwenda kunanzira Katati musazemu musinzire ku nsonga ki. Negolowoza nasobola alabika bamuyambako obuyambi naye kati abamuyamba babanatuuka nga tebakyamuyamba. Anasobola okulidinga. Abamuyamba bamanyiiko? Ndowooza bulowooza. Kati nange. Kuba kyemanyi nti talina ssente era alabika alina abamuyamba. Kati nsinzire ntya ku ndowooza yo? Nkolera ensobi mu ofiisi yange. Bikule amagezi genkuwa galigamu gw'owagira ani? Bonna mbadde mbawagira. Yogira okuba wagira. Anaayitawo fugwe university gwe tugenda okwasa instruments of power akulembira abayizi. Ati engeri gye bali abasajja babiri mani njagala omwalekere munne nga njagala Jacob alekere Alvin. Ebyo mwali mulina bikola nga tebannatuuka ku mutenda gwa kusunsula. Okitegedde bulungi? Gw'oba oyina gw'owagira kwabo bakukola otya genda omunoonyeze kalulu. Mukolere kampeyini oba ono olaba tasobola gwe tusimbe mabega wa isobola. Ebekuluka kanakuluka kakangu nnyo kutikinga kutikinga fetubala nti onafunye butano lyafunye kamu ngatulangirira mbadde ndoze ensonga yange ntuufu nga ndoza nawe ogiraba ntuufu okusinzira gwenga bw'ogiraba naye ati nafu okusinzira nga etutwala university si ntuufu lwaki twatuula kanso neetuula olukiiko olususa neluyita nelutuula netubayisaawo kati eba nsonga ndala nnyo actually ebala indiscipline case esobola omugobya mulezi. Ebisigadde bw'oba busobozi bwa sitaso ffe tumanyi asobola. Kasita yayita mu makakungunda ke twalina. Nkuzeemu bulungi? Ye. Olunaku olulungi. Campus life. Enyuma. Campus life. Euma. Campus life. Enyuma. Jacob. Wanji. Chichi, oli bulungi. Yeah, the five. Omuntu ali bulungi ali abanga gwe. Kani, nja kuba fine twali bizu. Ngamba buli kimu kirabye badde n'oyo omuwala. Buli kimu kirabye. Kwa kyo kweka gwe ngamba buli kimu. Kya twesi. Exactly. Kani kya twesi, tuwali wonja bulungi na nakugamba byakora wali. Ninga obutayagala virusi ningamba nti kubanga ekintu yadde n'obwenkivaako naye gw'omuze gw'ogule omanye eswera ekwagala yekugwa kubwa
know. Wakati bwe mbali ya sogoro kure chwe chintu. Chitegeze ne isaye. Ejatuke chisere muremese n'okusoma muremese campus osangenga. Ebikosi bya joininga. Kati ningamba. Sigenda mune nyakuchanga. Sija kwogera na ye. Kubanga. Tegede tuinzo utakwatagana. Kangene wa dini. Atisi mugambe ko. Amuyite. Amukansoring. In that. Ama. Kara demurayi. Ndoza dini ya yogede kona ye. Nanga kawara kavumi ya zewa. Nika gama nzenga buwe nkavuma. Buwe kora chi. Sibi chibi chibi chibi. Oba doropa. Sima yowelele. Binji bia sobra kudamu. Ninga wewe nyoyo mwana. Siri na chintu ya de. Neni inaisa yo mwana ibe susi. Mchitu use ndoza. Tuino kola ndoze cheo kumede kozi. Inaisa teba nunji mbaizi banu. Is it anyway? Sisi tutenga nsonga. Tagenda kuruzija kumurama. Na ye, kwa mchimai mugurama hivyo vivao. Ila bandubu ya batu mivari. Yeah. Bati. Ila siku ropi ranti nkongu gamba. Ntogo gendo mungu. Yeda. Na ye, chike. Pasadine na ye gedeko na ye. Chikenda kubwa. Atusubi ye. Mahapa kwa ya tukwa wangu. Eche chiko sindoza na uochi yaba. Eche macha uze tuwa pala ba. That's too bad. I'm for your concern.